plan and lifestyle. Amanya and the Segawa Mulishi. Where were the Kuraba? Osano, governed the Bozon Nines, whereas Batari Duayo, one of lifestyle media. And Nate took an aquaia port in Tebe, so Rokwanga, Tuchima, Amuganda were fed, Amaniki Duanga, and Mariam. Fakusawe, Kusadara, Eganga, Jaraga, Kale. Njagala mune gateko na tugendayo okumusikana ate abeko nembozi ya tulibiza yo ugendo reche yo tukila naba government ofene chari wundara anga kuziro musambuzile china mkaga kaka munana mchana mbili nasto jita kwa jambango kune kitinga nesiga wa mwishi tuso wado kumanga tuja naba mungu vengandaze ambabi jabu mbola bimabe gaba kuru kosa naba nabe yes that garment, I got up by the name of one in his arm. Come up at the chin of the sea, let them wear out one to a one in the sun, a rub of a tea. Kali, the money got to go to Gendayo, Musi Ganaban. Are you okay?
Era mama, ekanisa yabatenda kwa,
Oli kuyugana lifestyle amanya zisigaba muri shidi mwe bale kulaba kosana kugoberera embozo na zitubira tubateredde yo natera tuli yiganga mu maka gomchala Maria mu mchala omutumi yabo tenzolowoza anti alimo musayo omutabike ne mwatu musoga mwe origino muliambole oliambole oliambole embole seru monde ngata kufanana anti ndi muzungu nakaba bulayi eh kulikayo mvudeyo eh ndaba wotent tent nsi bawano nedda eh yabade welcoming prayer invitation ichi chitegeza checho okusaba welcome prayer invitation eh wano tuli mutendo tugenda kusaba then nafa abasilamu tukatewe duwaza fe banya eh webali woja moja kusaba eh ndaba abantu banji nya bakunganya ku rubo bano bonna bade bakimanya nti oli bwero babade bakimanya nti ndi bwero bantu banji nya bali eyo oli agamba njagala kudde waka ngatere no mwamanyi kye kibere mabega gecho kubanda bagwe cyo cyanjawo nze cyange cyanjawo lobensonga nti nayagadde mberewo ne prayer because nti naita mitawana mingi katonda yabadde mu nsonga zino okay so ne kwe kugamba nti no mberewo no prayer invitation okay but mbansabire wamaze dofuna ajikulembera oba nchekwata katika kati mu nsonga eno ndaba banji nyo abakwaniriza muri mu abana bo mwe bali oyina abana bo bana batano bali batano batano hey batano Gwedo chali mulu zaalu. Nchali munja fumbirwa ngedde. Atwa gambe ina abana. Cho gaba bantu baina tata wa. Emi yakate jina kutusa ja kulemera kuzala. Cho gamba gweno mwami poteya. Chiringa poteya. Chiringa poteya. Buli omukate akola zize abana babagatta. Okay. Kale mu kiseera kinene. Kye kya kwalizo ogenda okola. Ekyampalizo ogenda okola. One. Buvunanyizibwa bwali bungi kunze. Aliwa. Nze. Ogambye oyina wayina omwana. Ati kati wabeerawo. Anti buli kimu yabakimala. Kyekyampalizo ogenda okukola n'okubeera nga njagala kubeera independent on my own self. Independent woman. Yes. Hey. Kati kakati ndaba waneno wawirawo eka namba. Eyetaka. Nina abaana. Ayo tebadda waabwe. Hey, kati gano gona makago. Nedda. Si makagano. Waliwo muganda wange aliwo. Mwacha minali. Arabi kataliwo. Hey. Mamwede. Ni. Gage? Ye muganda wangu omukulu. Okay. Baba fe ba Luganda.
Mwako sina katigira. Ne bababa feba Luganda. Kati yeye mkulu wange nze mutowe. Mwafuna mu family. Yes. Kwe gamba ekintu ekyo buli omu nafuna mu family. So the family, what I can tell you in the family nene. Yes, you can okuva tell me. Eri. Okuva eri, pake eri waguru. One family. Eh, abasajja ba Luganda. Okay. Nafa bachala tuli ba Luganda. Hey. Kati ono ye mkulu wa. Ah, holi ye mkulu. Aliwa. Ida. Oh, katatu gwengoli mudugavu ayo embuto zisosola hey. Enze bansosola inzo kuloza banjira ko lwoyo lwamanda kwe gamba ruine enja ulo wakati no olubuto lwasosola sali ne lugezanze kala banga sali mutono gwoli munene eh hey. Ako ngati beba basumba baf yes beba basumba okay baba. Yesu yebazibwe amina tusangere ko kale so kale so katika kati nkulaba nkulaba oyagala kugenda bweru okyusobulamu boba de banga lyo kubidde ekyo gibadde emyaka emeka emyaka almost 10 5 years ngori kucheyo badde munseno nedda bire yasuka yali Oman Oman bakiriza abana Uganda okugenda yo batukiriza waliyo banga ki myaka ebiri 2 years Almost naliyo mwaka gumu ne miezi nga munana kitundu kati bwobana jino gen spend nze Oman je Jordan ujigata wa mwetano eliyo eri wali wali ebidi wasara busazo basoka no de na soka ne koma one mbera miezi ebidi nkulabo okomawo na enga che kya singo kujjayo no taddayo it was a long story nti kwali kulwana nali ngenda kulwana ne madam Ava na Uganda mepika. Kati guo kubomu wala bugwe. Atolo ozo. Bali haba tulisiza kone bomu. Be tulisiza kwa ntele wabazi zebubi. Nga ina cha kwa galako. Mbobe fulanti bali na amani. Kati madamu chie chari chigenda umukubia. Madamu chari chigenda umukubia. Omwana yaje na tusaba dates. Dates is si date nkugamba nti ngenda ku date nga tugende bweru. Hey. Entende. Grapes dates. Grapes na wendala. Dates zentende. Aha. Nzitege dates zimpo. Kati omwana nagenda nagamba mama we. Nti ngambye Shamimu nali nkola ne Shamimu omukozi omulala. Omwana nagana nagamba mama we nti tugambye Shamimu otuwa biskuiti atuwa dentende. Kati madamu ne yerabira nti alina kamera muki? Aina kamera mu nyumba. Okay. Ate ne yerabira ji switching off. Kati bo yerabira ji switching off. Madamu naleta jug. Ezatika. Nedda zali input ezali bili nga tusitadda usa cha isewa cha isera cha kizibo. Kati bo yaleta jug ezo nazikuba mu sink. Nazikuba nezatika. Nezatika. Kati nezisala muganda wango oli omulala. Shamim. Watu ngambi wa musanga yu. Anti na musanga yu nzila limeidi wakubi. Kati guoba muganda wote. Is your sister. Iyuu. Tuliba batu gavu. Hey. Ate kwa toli mganyi nazi. Ndi muganda wu. Hey. Hey. Toli mundu gavu wali mwedu. Tufa na gano mundu gavu. Kolos. Esati okunzi kizoro uza tufeba nangu. Sikini. Name feed is a black. Wama sali sichecho. Kati ya utufeo. Kati kanakolachi na mkubirako. Namukubirako ki namukubirako jaga ne mugamba anti Shamimu nze sigenda kuminkiriza mbeere eno kuba nkulaba akukuba nze nze ndi willing okukola ki okudda yewaka ndaba mu mboozi batulugunya Shamimu sigu kyali kinuma kuba almost yali muganda wange naye yali amukuba nnyo okuyitira naye ate nze yali anti yanali mukambwe nze namulagirawo obukambwe obukambwe nga bukuva wange washa mbadde manyi baba buulirira ku office nti omuwarabu tasobya omuwarabu takola bwati noveno ngo kitegeka omuwarabu tasobya omuwarabu asobya ate atyanga ali munsi kuba ayinza okugamba ekintu n'owulira ddala nga tekigendawo kati ndaba Ogamba Shamimu tojja kigumenkiriza. Nange ne mugamba sigenda kigumenkiriza. Na wuliranga tuogera Oluganda. Naga madam. Arutegera.
yali atuganya okwogera oluganda mu nyumba ye amanyi bomugeya nenga tuyali mutufu mali anze nali mugamba nno sigenda kigumikiriza okay. Kati ato lutalo nalujja kushamimu najanga yagala kunku banze ne mukwato oro family yali abantu bamekeyo bantu mukaga 6 yes. Nenga mwaine chijo bantu mukaga mulina abakubu ne yali mukambwe si kugamba nti oli mu mirembe balina okutulugunya nafe tulina right here aha kati yawo omara okumugambako era wechanga changa aha olagamba ati kati wene changa nayagala okunku banze ne mukwato omukono ate ngambe mukamawo ate mukamangu wankuba mugambe nti nanti nkuba oli mukama wangu abagenda kunsasula sente obulamu tebuliko spare chena mugambirawo namugambirawo nti my life has no spare part ategera oluzungu bogera luzungu bagegenyamu my life has no spare part my life has no spare part babo nkuberiso liba ligenze oluso bijane ka petrol baka dize tukwai tukwese kati aha kati weyatandika ne tutandika okwe okudizanganya okwedizaki ayagala kunkuba nsagala kunkuba ayagala nkuba atakamera bagamba mu bufunze you just wanted to defend yourself and your sister yes kati omukwata ndaba wa kusinza amani tabaina manyi baina biwago byabwe na tabaina manyi nyo obako wa manyi nyoreka njuya mu company baina amanyi labanga inango njuya boto sinaba singali de mere singa kati yangu aha omalo muyuya kati malo muyuya omusajja wajira ewe waka ewe waka takola jali Friday nga twali tunaterogenda Friday tebakola Friday tebakola ni Saturday it's a weekend weekend tufengeno tukolanga tuti basilamu baba kukuti ezirense ezabwe zakolamu neza fez no Friday okola ne wobo ba mujimo genda no maliza okay aha atuka kati omusajja atuka nagamba nti bali bampita lukia nanga omusajja eri omani omusajja nangamba ntulukia what's wrong nemugamba namugamba bugambi nti just check your camera ninga bali mukalu nsi yali jijogo jodeta ati bwali bukalu nti anti bwotabera mukalu nti okafira iyo kyovola abantu abana bafira iyo olwobusiru kati omugamba just check your camera just check your camera you will see what's going on kati yagenda na checkinga camera nga yagini yakoze echi yagenda olengera nga what went wrong what went wrong ayasiza jaga akoze koze bintu bitali makulu nagamba now look here what do you want ne mugamba just only take me back home kati yesha mimu atunula shamimu ali awe yaunga ungadda kumwenani ali mukuru wa munne yesha mimu yali omukuru yali amaze ko contract yenda yenga alinda bambi ye yayigensi yajikwata mpola mpola gochali mwamanyi kati omalo mwanu kulabo otyo gwaita uli yako kumbozi nti omwarabu yasazo omuntu obulago omwarabu yakoze bwati nabana yenze bao abasaje basengo basaza ko obulago obo yenze bawo via so ino kusubira omuntu ku plate naye ate no batwenze ku bawe nti wolo luno abasajja abasoberera abachara naye agaragira anti waba akusoberera kati waba akusoberera kiri gwe joli nawo obo yagala naye bwa kusoberera nawo ne werwana ko tekigenda kuberawo mfunye mwe kirozo nti walaika waliwe yali akusoberera gwe tebageza ako cyandiko naye cyari mu cyaro gibazalo omukazi nga walaga naye tetyali wo tetyali wo kubana mukuba namukuba mbizemu ine nawe bine bitu biri mu okulimba nawe gwo kuba omuwalabu singa mbade ne namba yandi mvuziza aha kati njagalo mbulire omuwalabu omukazi yenzikiriza wali omuyuya yuya kati ono musajja kati bwabera musajja nti cyansaba nayi siri mu appetite yacho ari asaba kichinta cyagira kandi naso amaruna kurutufu ate mu kisibo cyo swamira eh na wali asana ampi kati aha ajja akusala ko akugamba atya angamba Mariam yari ampiza Lukia I want a charger yari muzijemba nyimizako ngayagara ku chargingira wa anangamba I want a charger is there near the sofa ne mugamba isoke come and pick it bambi wakukuba wabwerere anti kati we mugamba anti come and pick it ne mugamba anti charger iyo twa nangamba no I want to charge you nti oyagara ku charging anze bakugamba esiri ko muliro ya ekitegeza charger yali ajina yajaji kutte nze sina kategera bulungi nyo charger yali agala kwebaka nange kye kikulu wey oriye yajja ne charger aha akubya amasanyarazi mama mama aba basajja bakola amasanyarazi kye kyamukubye mpi
Pini agenda wa mutwe gwe charging. Oba teriwo. Ateri ko we yali ni we namukubira empi. Kati empi ezo zimukuba mbadde manyina ye alinga yalinga mukamaawo mu kisere. Anti yali atia olwensonga anti ebera bagita batya bagita domestic violence to force someone's having sex thing at naye wali eri kamera za kutasa wali tewali wantewali wo kamera mpize zali kamera omusajja oyo omutunatunula munali musinga ko futi meka agwali munene kale obuwanvu nga musinga nasifu obuwanvu nga benkana ate mbuto Embuto nasifu mutono nyo. Mutono nyo. Na olino olubuto lunene. Katika hakati. Aha. Amala kugamba nti I need a charger. Omugamba eno tewali charger. Agamba I want to charge you. Omukisogo ogwere mesotia. Twalwanira oluggi. Nengo olwanira luggi lwakufuna. Nwanira luggi afulumemu na luganirako ne mwoki empiezi. Ozo zigenda wa kumatama. Zagenda kumatama. Era yakera ku machanga azimbe na bamubuuza nti kiki kuba ne daddy we zingalo zikubempi zinengalo zali zali mako enkumbi yaziziono nayo ne we kwa solo yuwe lutira lusisigalako ta wahed ta fenin obaba butegeza ki emu bibi wahed fenin te waina lwa kusatu te ante wali lwa kusatu aha kati awakwanu kulata te wali yagenda bugenzi mu Nenda bikurubira bakola bingi mu Omani. Ne, anti neta sana. Nenda wasoka no yuya yuyo mucharo oli ne bakusidikirira. Uno okubye omusajja ali akuyamba okucharginga nayo ne. Nga bancharginga nali mucyala we. Kati buzibu kyo bukibeera mu ekyo. Soko obulira abantu abali bonna. Omuwarabu wabaze nga ayagala kucharginga. Soko obutu buli obulira obulira. Omuwarabu wabaze nga ayagala kucharginga. Gwe kiri gyoli. Oba oyagala kucharginge. Feel yourself. But wabata yagala kucharginge either gamba madamu we oba mwanyina kubanze yali mwanyina na yenze saa gamba mwanyina na gamba boss wangu katumalo gamba boss chie chadako na mugamba ko namugamba charge yo jitudda mucha namugamba never come back to my house ifyata aba mugomira cha yali ava mucharo go mucharise munne go mucharise munne Ate ya yaga kunde pinganze bande pinga ngabande pinga bachi. Ameato obintu obitabikiriza okucharginga nokulapinga byawukana. Anti kwe kukwata. Badde manyi wano yali akugamba bya mirembe. Kati awo tuvaawo ensonga entufu ekugobya esparking okugamba nti kati genda va mu Omani daye wa mwezi Uganda. Kwali kulwana. Oro ezempizo wakuba oyo. Nedda, mino byali byali na madamu. Nga tukomyo mu kya ono yetubera mu kibuga. Kitinda ko. Katate okulwana kugira. Ongambe wayuya yuyo omukyala. Mu kibuga. Oyo omu. Nuje mu kyalo. Nokuba omwala bera yagalo chaji. Oyo yagalo chaji nga yali minor thing. Abo bakubangamu. Abo bo bochambo chabagala ebyobwerere. Okay. Aba ino chikolerera. Deni katodda mu kibuga. Ate wakubani omulala? Tewali. Ate wagambye kwali ku Rwanda? Kwe kuli okwali eri mu kyalo. Katodde eno giriwa gye bakuvunaana? Gye banvunaana madamu. Tebanvunaana. Naye nze Mr. yambuuza. Lukaya, now what do you want? Nze ne mugamba nti I just want to go back home. Ngolo wakamalayo banga ki? Mwaka gumu n'emyezi 8 kitundu. Obulayo emyezi 3 contract gwe ku lwaki owekyangira awo? Ngende mukomera. Ate komera libali achao. Yeah, I can't spend my life in jail because of nation festival makulu kati wena deno sikomye obulungi. Okomye obulungi. Kati aha omalo mugamba tuyagala kuddaka. Akwanukula atya. Yangamba isoke Lukaya. I'm going to book the ticket for you. Na booking la ticket na tutwala mu shopping na tugulira buli kintu. Mwena ningo yogera mu. Nze ne Shamimu. Kwa Shamimu atena ye nabi counseling ebyo kweyongera yo nasoka na genda. Shamimu yali alindanze. Yene yali amazeko contract ye nga alindanze. Kati nze ne mugamba kiri joli. Oba osigala oba tugenda nawe. Okay. Kati ne batwala mu shopping ne tugula ebintu. Kati omusajja najja naagamba nti Shamimu your ticket is not there. Eliyo ya Lukia yoka. Banange. Bana endabo ogenda muleka atenga gwali amuwa. Era namulekayo.
bambi namulekayo kati tebadda munne bamutulugunya namulekayo nankubira simu nangamba Lukia nesibiza mu nyumba wiki namba pakanga bakozeje bambooking the ticket era okay. Bwechali bambooking no? Ne bamuzi nenga kugamba go kuddako wali okoyi nali nkoye mpisa za mukazi Nezeri ya charge man. Okay. Katika kati kusara what day Uganda. Omanya bagambe yali alumidwa ku musota. Bwarabo mugwa yebuka. Omanya yekanga. Kati ate obuvumo obujja ogamba nti katika nziriju. Bwe nakoma okuva Omani. Nakoma one entulawo myezi ebiri kitondo I think. Ngera waneno wetuli wotula. Kugamba bali bwe butingo tudde wano. Bali bwebutinga ntudde ne baganda bange nga we mbaleese wano ne mbanyumizaabo ekyaliyo. Kati ne mbagamba sigenda kutuula ngenda kuddayo. Kati ne ngamba mu mutima gwange omanyi buli muntu abeera n'endowooza ye. Walaayi kati omutima gwange naye gwina kye gugamba nawe ogwo gwina kye gugamba. Kati ne ngamba buli kimu olina kikulembeza Mukama. Kati ne nzira mu kusiiba n'okusaba. Naye nali nga nzunga. Eriwo wabeera yote wasira mu kyayo. Nagenda siri musilamu ate nga nsala mukabyaje. Teri kya kusikiriza kusilamu. Si soba nakubera nti ne ekintu ekinsikiriza okusalamuka. Already nalokoka nalokoka. You are born again. I'm born again. Okay. Njagala tuvira waneno nga nanga tisikonta deka amanyi. Ba pastor we bali. Bwe bali. Pastor. Sebo. Omulala uyu. Wende ngenda kusabira sebo. Ogena kunsabira? Yes sebo. Kali. Kati kakati. Umala okusiba. Wasiba dry oba weti. Pule wale dry, toli ya tonywa. Nasiba anga dry okay. Every Wednesday. Up to now, mbade nsiba kufayo na yingila jodani. Nila wale up to right now. Hey, leka angeje, tuja agenda yu mmasu. Okay. Kati aha, bani habari woku wa gilo kuda yu kucheyo? Habari woku mpa gilo kuda yu kucheyo. Na chinyumiza ako siba sista bange, yu mkulu. Bambi, kugamba omwami waweereza ssente gwe osasula busasuzi ku ssomero. Tugenda mu maaso tuli kamera, tujja agenda mu maaso. Kati kakati, oli nnyonyi, si ekyo kye wali oyagala okuddamu okugendamu, newankubadde wagenda Judah. Era kyekyali ekiroto kyo? Kyekyali. Ngoro ki kye bakugambye ekiri eky'enjawulo ekisinga e Sudan? Ekyasinga okubasikiriza okugenda e Jordan. Kuba baagambanga nti Jesus was baptized in Jordan. Bani muga. Anti, nga nze njagala nnyo okulaba omugo ogwo Jesus we yali wazi. Ngo kumayu Jordan. Bani, kari sika wanebuza ako. Agwa lumi sila mwamanyi ha. Kati rachi nza kukwale kitinze. Mwamanyi meka. Kati aha, rachi wote wakeda Israeli. Mwabea, kati aha, uuli la, omugo ogwo yagala kulaba. Ozanya na mbola mwogo, roku ya kulaba muga. Anti bagamba ofiri. Olo nairo genda wali nojiraba. Nairo na yeye na. Ate katonda bambatikiza mu nairo. John speak ya itawo ku nairo. Saya gala John speak. Kale. Kati aha chikuwaga ogamba kangera omugawa gulaba. Boy. Saa gulaba ko. Wade no gulengera. Walla. Otuka yo mu mugga. Otandika obuzo omuwalabu ngalaba ku mugga. Ntuka yo nga mbuzo omuwalabu nti. River Jordan yeri. River Jordan yeri. Bambi. Na ngamba Maria mamu shikire. Chichi Maria mocha mukanyo. Na ngamba tofayo. Hati wena mugenda nga mpola mpola mayi madamu abadanjagala nnyo complete abadanjagala nnyo na ngamba Maria mutashiri yeno. Kirabika nsindala.
Bwatyo. Nanga ne mugamba isoke. Boloso mugamba patiki. Naye samubulira kichigendera chenakola chi? Echantwala. Nze nensigalanga nchapa. Bolo kwechanga ntizi nayagala mugasaya gala chinyumba. Ah. Kati otuka yo watukira ku office, right? Yes, natukira ku office. Ani akuchima okuva ku office okutwala mugu. Waluwo company. Waluwo abasajja abajja ne batuchima. Ne batutwala mu dwaliro. E Jordan okoze emyaka emi. Esatu ne myezi ebiri. Hii, kontrakti zao nazo si za miezi kebili. Zebili, katiwe nalingenda okuda, nalingenda kuma umu December. Okay. Na hii katimu prosesa yokuda wano muguo muenda, COVID na njola. Wafuna COVID? Eee, COVID na kuata. Asa. Mwuri ya... Ina masikinza. Eee, COVID mulaba kuyola. Eee, COVID na njola. Nguli mugumu. Uchari mulamu. Omusayi muddugavu. Nabo yabafuna. Anti enyumba jemba denkola mbasawo. Doctors. Yes, they are doctors. Okay. Are engineering. Kati COVID bonna wa mulwala. Abasajja bokka baitalwala. Tebalwala ko yadi. Naye abakazi fenna twalwala. Anti bachajinga. Aha. Kati mabachala mufu malukulwala COVID. Tulwala COVID. Nemba bulirawo enti mwo muzunga. Naye we mubere. Ebyo akoma omane bobatabukira. Nedda. Hey. Nemba gamba anti nze wendwa ala COVID wanatende muntu ala mutugende mbajanjabe. Najja kola mushyumba so sigenda bajanjaba COVID. Mbadde manyi mudwali wabira yabasawo. Atogoboge nakola yo. Ate wafira yo mwana omu. Kubani. Abagenda okujanjaba omukadde yali abadde COVID. Yo mukadde yasimatuka. Bombi bafu. Kati omubangaladesh yali amujanjaba. Ye nakutuka. Omukadde. Naye nakutuka. Nakutuka. Kati omwana we naye yali mukozi. Yali mukozi. Mwecho kifo kyo mwana gwe yali nogenda. Ngati nga ngenda anti. Anti wagamba naye baga yakala. Ne de yali mushiyumba kya yali munsi ndane tuulira. Okay. Kati nze nemba buulira wonti alwala COVID nange nga ndwadde teri genda mudwa nti ngenda bajanja. Era fenna twalwalira munju. Ezo zembera azo. Tuwelia munta. Kugamba omugambira. Webera ejiite e. Ata omuwala baba agenda kumanya nti ono ya abatayagala kino. Naye buli lwetuulako omuwala nakugamba do this. Kati mulira. Gwe tewetuulako. Weyimirirako n'obagamba otya. Ne mbagamba nti I will not go to the hospital. Naye nga tuli mulwadde. Twali mu nyumba. Baali bakutwala mu ddwaliro kujjanjaba oli oba nawe kujjanjabiramu. Bagamba nti abasawo. Wobera ngo olumusawo osobola okwe preventinga. So kati webali abasawo twekuumira mu rumu zaffe buli omu n'abeera mu rumu ye. Kati emirimu egyakutwala okukola. Nga ngikola naye nga mbeera mu rumu yange ne masiki ne sanitizing n'engalo biki biki nga tubatuusa bintu tubatuusiza bintu. Ku mulyango. N'obirekawo. Yalla. Ki ekyakuwonya ng'oggyeko saala zaffe? Ekyamponya. In fact sobola agamba muntu mbeera ndi mu WhatsApp groups. Yes. Abaana ne bagamba nedda Mariam okozesaako enimu, kozesaako entangawuzi, kozesaako empozi ebiki ebirala. Ne mbagamba isoke. Naye nze sirina kye nakozesa ku ebyo. Wakozesa. Nasaba. Yes, I had a belief nti COVID yagenda era nawona. Sirina kye nakozesa. Kuba nze sinywa nimu. Sinywa nimu. Ate sirya entangawuzi sirina. Hatuwa choba tobija. Sibiria sibi agala bwaga. Kati wadanga mukusaba. Nadanga mukusaba. Wadamo keberanga. Badamo okebera after 2 weeks nga ndi mulamu. Bo bali bakozesa ki ekyabo? Bo bakozesa nga nimu. Naye bakozesa nimu. Bwe bagenda tukebera madamu yasigala mulwadde. Naye yamala naawona. Yamala naawona. Ogenza vayo ngo mulamu naye nga mulamu. Ne ku airport batujjeko. Sika kuwadde. Mpozi bakatujjeko. Bakebedde bulungi nnyo. Ne batukebedde bulungi. Okay. Kati kakati omalo resistinga ogamba sijagana na madamu buli kimu kikola ki kigwa njagala ombuulire mu kiyumba eno gy'obadde Jordan obadde okukola mirimu kinaki emirimu gye mbadde nkola most especially omulimu gwe mbadde nkola kwoza bintu ebintu kwoza bintu babadde boonoona nnyo ebintu babyasayasa omuntu ayinza okukozesa olunaku akozesa ebikopo nga 10 oba nga 2 naye nga buli kyakolesezza kirekawo n'akwata ekirala. Sooka olindeko. Omuntu omu bw'akozesa ejjiiko taddamu giteeka ali bbali n'aganja. Bw'aba agikolesezzaawo agenda girekawo. Lairako. Agawallahi. Njogedde mu Lusiraamu. Okay. Agawallahi. Billahi.
Okay. Kati ebintu nga Eva biberawo bingi. Biberawo bingi. Kati omulimu gw'ebintu ngulaba gomo wangu. Bathroom. Ebinabino. Mbadde mayi bibera mbisenge byabwe. Ate toyina byoza. Okirizibwa yingira mu kisenge kya bakulu. Ee. Nedda ekisenge almost nzaba yalo amzaba yalo obuliri. Obuliri bubera bwa mukyala yayino bwo. Ah, olumukozi olino kwa obuliri. Kati omukazi akola ki? Omukazi munankanye mu musawo. Ya badde akola gwa kufumba na kuoza. Nze mbadde soza mbadde sifumba. Kati ndako omala okwoza ebintu. Gwayino okwoza amasuka. Ah, nenda ne madam. Aye. Nze ngajjako bujja nenga mutera mu basket. N'okwala obuliri. Aha, n'okwala obuliri. Ejo mirimu ebiri tegikusasuza sente. Wawumirala. Bathroom mu kigambi. Ujo ngambi, ujo na hito jikusa susa. No, okugolola, tekubade kwa deire. Kuna kundu kukusa susa sente jutu. Eee, hey, teba manyi kola. Mkubala, wamahu sigara, obo mtu inaina yambe wakafu. Antu, wabatu, wabanga. Kumineta. Wabatu sobo la kola chintu, ino kuhuo mtu weze sente zoba. Eee, okay. Kati aha, obe ilao, ngobe kole hivyo. Unakunga weluziba weluta. Kati luvalu wedi. Awo mubadde oba meka. Tubadde yo shamemo wayo. Mbadde yo mu. Family yabadde kuyiseta. Bulungi nyo. Sisobola gamba nti babadde bankuba. Babadde ban. Nenga gwo okubika kubyonyumiza. Bamanyi kuba. Wabanchankalanyiza. Mbadde Waluwa lunako uruwa chako ni baku chankalanya. Lunako uruwa chankalanya. Bambi ni bazigwa mwaha bazigwa mbata. Bagwa mumbi. Nzita bazigwa mumbi. Neyo kuwata kuwate na mpevi menza nenja sevintu. Ezo zembera zesabu licho oba? Anti nga bancha ankalanyiza. Nkandababa zesabu licho njaga ndabe walia ringa kamere newa dekatono chankalanya. Ugambiru wachito wewe mbede yunano wajutuwala. Nze mbede mbade siri ya yabu. Mbade nefumbira zeke yangu. Chenja gala chendia. Kwe gamba amanyi la katoke. Akatoke nze mbadde sirya matoke. Mbadde olya biki? Muchere obvious, muchere mmonde enkoko. Naye nga nefumbira yange what I can eat. Enkoko eba enkoko bajita njodani oba? Zibera nzungu. Kulira emyaka emeka egyo. Simanyi bazireeta nga bamaze ozirongoosa. Mbozi sikwe badde nga afumba? Ebyo byonga ani abikufumbira? Nze kennyini. Okwo tukimanyi nti kuba kwegerekera mmere. Anti nga nze negerekera yange yemala yensobola okumalawo. Nga babadde balungi nnyo. Kati onyumya wali eri ki ekyabaleetera okubatabukira? Okubatabukira. Baakola ki ekyo ekyakunyiiza? Ekyanyiiza waliwo omuwala omu. Mulabu. Mukwano gwange nnyo. Kati nga nze namugamba nti oba oyagala okugololera engoye. Zimpe ekiro. Omwana oyo omukwano gw'oyo nga alimu eyo famire. Anjagala. Baba nga bosi wo. Ate wabeera bosi wange ate kati wobeera bosi wange nawe. Kati ne mugamba tompanga ngoye ku makya 12. Oba okola ki ku 12? Ku 12 mba nkeera ne mbafumbira chai ne kofi nga waliwo omuwala omusawo ye talina kyasobola kukola. Kiki amanyi kuba mpiso? Amanyi kuba mpiso na kulya. Ngambe bwentyo. Okay. Kati nga nkeera ku makya ne mutegekera. Kati mba sina kumaliriza mutegekera. Ate olina ngamba come and iron for me this. Iron kitegeeza kugolola. Okay. Kati nze ne mugamba nti nakugamba. Engoye zimpenge ekiro. Bano banno bonna bampa engoye ekiro. Naye kati gwe wakulootya. Badde mmanyi waleetera omulimu okukolera teri ku mwezi. Buli omu abeera ne timetable ye. Okay. Kati gwe wagamba nti timetable yange ngenda kukola kino na kino na kino. Ate gwe n'onyingizaamu mu timetable. Omala omugamba, omulaalika omugamba, ha? Kye ekyaddako, naye amanya waliwo omutabukira. Ekyaddako, nangeya. Bwe yangeya, n'anvuma. Ate kirungi waayita olutegeera. Nali ndutegeera. Ntegeera oluwalabu. Kati yakuvuma biki oba wali otegeera? Nanvuma nti ndi stupid ndi ng'embwa. Ne mugamba nti. Kati yakuyita muti. Nze teyampitako mulambo. Ompitira omulambo. Bananye tusaba ku ddoboozi ttono. Wampitira omulambo. Wenyini wenzi paakinga. Engoye zo. Kati ahagwe yakugamba you are stupid. You look like a dog. Mu Luwarabu. Kati amala okugamba otunulanga embwa naye ng'otunulanga ki? Ntunulanga muntu. Kale kitegeeza yali alimba. Kati ne mugamba singa wamanya ndi mbwa kati lwaki bandeeta okukola ki? Sinti yali akuliddeko ng'obokola lwaki abakuyita ebyo? Kati Abawarabu bamanyiira. Batumanyiira. Kati awo omutabukira otya?
kati awo ne ngamba mama we ne mugamba taddanga mu kumpita mbwa kuba ndi muntu nga osoka lopa na lopa wa mama we sigwe gwali omufundo okusoka kati ne mugamba taddanga mu kumpita mbwa kuba ndi muntu najja kola ki wata sobola nze sobola kola ki naye na mugamba tochiletanga ku machia okitegera na beranga ayagala kunkuba Wafuna ya kusobola. Nemu gamba sigenda kukuba. Oro mama we wali. Mama we wali ne tata we wali. Ne babidi. Mbutufo inagonda bugonza. Nemu gamba sigenda kukuba. Nemu tunulira nalekana nalekana. Ngo sibise. Nadamu okola ki? Nadamu okunvuma. Ntero oli musiru. Iwa kabiya 100 nti oli musiru emirundi 10. Nange nemudamu nemugamba nawe oli musiru emirundi 10. Abazadde we bali lwacho balaga kalazo. Ati rwashi mbalaga kala yango oli omwala olede bammanye ebikolwa abi kati aha mwe wanyise ebigambo ya onetwe wanyise ebigambo onetwe wanyise ebigambo na mvuma kati bwe yanvuma nakwata ekintu nakinkuba ekintu kyekyo yakwata waliwo ekikopo ebikopo tebiruma obaleteko ekya girasi nkikukube ekyali kya girasi kati bwe yanvuma nange nenkwata egirasi njenyini enenjasa nange era abanafu Oli akubye chikopo atego ya sagira na chiasa bwasa kuba nali mpulira obusunga we mukwatirako kambuzeko ebikopo ebyo bali babigula ku musalago nagamba ke musala gwange awo wenyine Uganda ekikopo ekyo mbadde mayi kyo yasizza bagula kigule nti kati goyasa emali yabali obusamu tebukiriza kudibu da otandiso dibu da sente zo mwala nayasabingi obwensonga nti oli omukyala yayanjagala she didn't even count them kati omazo kwa sente nga muwenjasa mubulira nti madamu njasizza kati kino eno wajasa okigenderedde wajikuba wanzi wacho ujikuba wanzi kati singa wajikuba wanzi nalina obusungu nga bwe mukwatirako agawala inganyinza omukuba kati omaro jasa wajiri nyali nyamo balaga obusungu na jasa ne maana nenzikira wansi nenegaliza mu rumu yange ne bangamba tali come and eat ne mbagamba sagala mmere yamwe until I cool myself Uli mwana wabwe gwaleta olugezigezi. Ate bakugambye nti obeera kadama balina tumanyirira. Kati bakuwoyawoya wamala nokkakkana. Namala nenzikakkana. Omuwala oli kumwenani gwe bawa punishment. Fenafena tumala ne tudinganawo ne tukwatagana n'agenda ngamba Mariam what do you want? Anti bamanyi njagala nnyo okulya. Ku bintu abiri mu nsi n'olowooza kulya. Njagala nnyo okulya n'angamba Mariam what do you want? What can we make for you? Ne mbagamba I don't want anything. Can we buy for you chips? Anti bagamba mu chips zange jesa. Ne mbagamba I don't want anything. Ne mbagamba okay katugenda tukuguye chocolate. Ne ice cream anti bamanyi njagala nnyo ice cream. Ne mbagamba sigenda kulya biki biki ne bampoya poya ne tubita. Okola entu ne bandetera ebyokulya. Awo nga njagala okulya obulungi n'ekyanga bwekyanze. Ne bandetera kye njagala. Kati kolo baleta ki? Bandetera ice cream, ne bandetera zi chips, ne cola. Cola byebizi. Ndaba oli muna Uganda bagambye Coca-Cola. Yo cola, amayinze ndi wakagundi. Kali. Sikata kati Uganda. Kati kakati babikuletera. Ebyo omuwala yakuwoya woyoba Omuwala yempoya woya. Bali bo bakuwoya woya batya. Bali ne bampoya ne bagenda ne bangulira engato. Ningato. Nibye bintu badde mbimanyi ku bantu bafumbo nti omukyala omunyiizi oba ino muga. Anti olidde baali banjagala ati nali mukyala mukozi. Okay. Kati omukyala oyo teyaddamu kunyiiza. Paka saawa zino. Bo babosi bo bamwenyi tebakunyiizaako. Madamu abadde anjagala nnyo. Newankubadde nti waliwo ebintu bingi nnyo bye bakoledde ebirungi. Badde nsaba yogere ebintu nga 2-3. Byogamba nti mu butuufu bino babinkolera nga basinga n'abannayuganda abali eno. Ekintu kye basinga okunkolera ennyo tebagalawo friji ya byakulya. Friji ya byokulya badde okay. Mukama Katonda nyala sirya wagenda kulya. Abaana abasinga obungi tebalya mmere. Kati gw'oba ofunye chance Mukama n'akuyamba nga tebagaddewo friji. Oyinza okola okuva ku makya paka saa nga mwenda nga tonassa kintu mu kati kambuuze kati ekyasinga okusanyusa kwe kuba nti friji ewagistokingamu ebyokulya yes
Ngo kirizibwa bilia. Yes. Baite babibalirira ntikati mese apo nyastano webu. Ah. Ato bansibide nebyokulya nti bamanyi ndi muliyalia. Ba ne bansibide byokulya. Eh. Oyina byokulya byo bakusibiride. Eh, nabi twabiride. Nengo bado tujugira nti babikusimiride. Sikuwadeko apo. Apo. Eh, smart to senegwa. Nasa tojirideko. Eh. Ano naye gane byokulya. Eh, salyalite. Eh. Ah. One man's jukide, nipe ko bite ne muwa. Kati, alide iye, nenda amanze, saga la nyoku liyangu mtu antunulide. Salituwa demu kamere? Nae, mayoni yega nebi yoku liyalinganzi. Eh, kati echo chimu, baya kulekira firiji ebi mfe nkenya, echo kubili. Echo kubili, wemba denja gala, mba denja gala genda out, neba antuwala. Tekana uwe. Wagenda kwa uwe. Autu, autu mbada manye, autu kugenda nori ya kuzizo. Nedango omugambe nti mwezi mulamba ndi mu kiyumba n'omugamba njagala genda kugenda ko just out oba njagala gulayo kino kuzani kuzange kuzaundu n'okutegeera kuzange ne bantu ala nengenda nengula ati obadde oteranga kyakalira wala obadde waliyo mabala atenze nyo walaji nenga gojegaga simanye kati ngogenda just mu supermarket ne mu supermarket nengula ye byenjagala ne mara nenkomawo oi ekyokusatu Wi-Fi babadde tebanyima. Ya internet. Anti bajikulekera ko temwagala kukola. Nze mbadde nkola. Okay. Nze mbadde kwa 24/7. Nga njisibako n'enjisulako. Babadde basasuzi. Simubanjizzaako yadde n'ekikumi. We mugambira nti I want to send my money to my kids awo wenyini. Wewaawo. Kati kakati onyumya kuba walabwa. Nga mbutufu wala gira dala wabade balonji niwa. Wabade otekedwa kumaru na kuruwa jito. Chie chatu siwe. Na wade kumaru yesterday. Yes. Enyo nyinendeka. E kule se, era kuruno bato de kusente zo. Lasje kuzawe. Runo kuruwa tuse. Nga tuma nyiti omuntu otuka tusindika message tuwebuza what went wrong. Mkusoka. Yes. Banga mbansa inige contract yomu wako wukuna. Okolena ena ena abana babakula nengana nemba kamba anti I want to go back to my kids ne bangamba no every time you call your kids nemba gamba anti awa bategeza ati na olinga wasoma ko anti bulisa obo yogena na abana bo every time you call your kids okay nemba gamba no nemba gamba muwala wa moyafumbiro yazala na hebu lunaku muzukulu wa mwaja na abera nange waliwo akana kebazalanga wendi chukanga nawe wazukuza wazukulu otumulaba oba tumazukuza sina zala nawe na chali moto tugende maso kati nemba gamba anti njagala kola chi kuddayo omusajja na gamba anti you are not going back bambi onezibuka kuko tipane gwe nawe zizo zibuka ko onezibuka wakayogera ndi zibuka ku katuguno omundi gwa mwana gwa kubiri nemba gamba anti we mutambu kingira tiketi ngenda kwata akavera kagenda muzibala. Zibala yechi. Kasasiro. Emigugu mujisanga ku motoka. Nga motoka yani. Ezabwe. Byampaka. And mbanga mbo kusaininga contract nze sagala. Okay. Olo company yote chimanyiko. Company olide batu blocking okuda yu Jordan. Aha. Katimbaraba wabagama mbitwala muzibala. Aha. Che chidako. Nebangamba. Nebangamba guminki lizako. Bani. Nabagamba mugwa mwenda ngati ngasina malako contract yo mwako gwo kusatu kati ne tuyingira mugwa mwenda awo ne malako contract nga omazo tabukana bo nabanzira mu ne bangamba anti now are you serious mbazo manyi ruzungu ne bangamba anti ekitufu oyagala kudda yo waka ne mbagamba anti yes of Nera bila njogera oluzungu anti mbadde njogera nga luzungu ndumanyi mukwasamu wogamba are you serious baba tegeza anti Ochikakasa. Nemba gamba anti njagala kuddayo waka. You told them you want to go back yes, home. Yes, kati ogenda kuba muvunuzi mulungi. Kati ne akana kana akatoke enkuuma. Kane kagamba anti la Maria Matiru hi Uganda. The Guardian children you kana kana kenkuuma. You security. Ne kagamba anti la Maria Matiru hi Uganda. Ne ngamba atetunulira kana. Ndi kichecho. Maria mtoina kuddayo Uganda. Anti nimbadde njogana kana luwala. Kyakana akana kangamba anti mali ya mtogenda kuda Uganda. Kama yake mikaka kali. Kama yake ebili kitundu. Baba abasobola okwogera. Kali kusomera. Okay. Nengamba. Nemba gamba anti nze njagala kola ki?
kudayo waka kati omusajja anti zange zibadde zikwatagananga naye naye nga si bulungi kati nga biwo byanyiza byayogera mu Luwalabu nga binyiza ate nga nange mbyogera mu Luganda nga tetukwatagana mu nnimi yabo kubanga yankako okuyiga Oluwalabu n'enduyiga kati naye nga waliwo byayogera mu Luwalabu nange ne muddamu mu Luganda kati nga tetukwatagana kati n'angamba nangamba nti no Maria mwantu olaba omwana bwakugamba nti teri kuddayo ne mbagamba njagala genda kukola ki kuddayo kulaba ku baana bange ne bangamba nti kati bonabo zeeyo ogenda kubeerayo myezi ebiri omala okomewo ne mbagamba ngenda kwebaka njagala genda kuwumula just only to sleep yes ne bangamba nti nga tubadde tukuyisa bulungi ne mbagamba njagala genda kuddayo kulaba ku baana kyekikulu kati omuwala we n'agamba maama we nagamba mumuleka agenda awumuleko nze ngenda mu bookingira tiketi bambi abadde ategeera ngenda mu bookingira tiketi ajankolere kati awo ne bakkiriza ne bambookingira tiketi baji sakuweereza eyasooka kati tiketi etuuka ani yaleetedde flight eyo okuleka nze kenyini n'emigugu manyi abannayuganda twagala okwetiika tulinga oba twetiika bijobera ennyonyi zaffe I'm going to pay it. And those are so good from Luganda. Hey, it's okay. We are going to siga. We are going to sasula. Hey, put it on the paint. Okay. This is a dolini now. Kati, when ba no nya sente, anti akasente kano rusi ba tubira ke yuga kuchisawe sente. Kati ngang kakuni se muli. Kati okaja yo. Ngoro katika kiranze. Ah. Siri kumugaba. Na nedda. Kati. Mbanzi jayo bwenti esendo musaje nayi mukana agamba. Mariam, the plane has left you. Hey. Amanyize byange mbikwata ize. Nembera. Eh, nembera. Mbikwata ize. Eh, anti wobonzi je kuwaya. Naye wembanga ndi munsobi. Nchikwata ize. Kati ndabe ngere je chikwata munsi. Ne nkulinga, ne nsigala awuze ka. Awa check up. Neno nya kasente kange. Ne nkalya poke. Pocket ensawo kati bwe tuvaayo ne ngenda ku office ne bangamba nti ngende ku Qatar Airways reporting kati bwe nagenda Qatar Airways ne mbabuulira ne bangamba no just call your madam kati ennyonyi yazze ko ani yazze mu kisasula ye boss wange kubana bagambye nti nze beboogera mbiwulira naye okubaddamu nabagambyanga mu luzungu naye nga bo tebakola ki kati gwe mukulabako olowooza ewavudde mu kiyumba kyabo Jordani basiza kikoye nabagamba tumuwonye oba kyabalumye kyekiraga kuba madamu yagwamu n'ekidumusi n'agenda ewaabwe n'asulayo mu kyalo ekidumusi ekikimbozi mu luzungu ekidumusi we baba chizi dayolia yaba yagwamu ichi dayolia nti mari amadda ye Uganda bambi na gamba kansoke ngende nkakaneke waffe nagenda nasule wabwe naberayo kati enkera yako abawala netwebaka nabo mu room yange ne bangamba no Mariam we are going to miss you bichi ne mbagamba nti kasani ne namba zamwe tugenda kuberanga tu communicate wabagambira onti toddayo nabagambira nedda ne wobanga oli muna Uganda ngoyagala kuddayo unless ngogenda ngoli special naye we are not allowed. Yes, we are closing. Okay. Naye tujja kumbuuza nti lwaki simanyi. Kati kakati bagamba we are going to miss you. Gwe mundowooza yo namubiriwo osolokemebwa noddayo ebweru. Okuddayo ebweru. Yes, nsobola okuddayo ebweru naye nga siddayo Jordan. Oyogedde ku myaka etaano, ebiri, omaani, esatu. Kati woba bakuzadde emyaka etaano era osigala ku egyo emyaka etaano gw'oli ku myaka emeka. Nze? Jenina oba jenna ibo je. Ba kuzala ku mwaka gumu. Banzali yes. Kasaz no lya nemmere. Anti
tugenda tukula tugenda oba tukoma ku myaka emeka solonga zwe Katonda bakuwadde amanya okukola kugamba osobola okuddayo n'okola aba n'omukazi alina passport kati afuse wa bunkenke kale kati kakati baako abantu b'osiima bakubeereddewo era obeeko n'obubaka b'osindikira ba house manager bo mikwano gyo boleseeyo ku kyeyo ng'otandikira ku nze ogwaluvannyuma owaluvannyuma abeerawo oluvannyuma kale kambeera oluvannyuma mu kutumira naye wali eri ku ssaawa y'ekijjulo mbeera olubereberye gwonasooka kunaha salomu ulinamukulya mumanyi olaba ne wajana ti yali bwatyo katugende mumaaso ate wajana ti yali self service ewange self service aha nsooka nnyo okwebaza ekintu kino nsooka nnyo okwebaza basista bange sista naye banange wahedi fenini mamushikiri basana mumpi bajja bakuba wahedi baliwa tebaliiwo yeta mama shamina ni maba bizi aha gatinga webaza fa abaliwo mbebaza nnyo kuba ne waliwo ne mulamu wange taliwo bamuyita Emmanuel ba mulamu muwera mukwatagana bentavuma yes ebintu bibeerawo mu maka naye saabavumako nga ngenda saayombako nabo tewabakubako wahedi saabakuba mumpi era gwe twayomba naye taliiwo taliiwo naye nebaza nnyo nebaza nnyo Emmanuel nti bambi Emma bamuyita Emma yebale kunyingizaamu ekintu kino ekyokugenda ebweru yangambanga nti naye bw'oli manya kikyoyagala naye yali ku kyeyo nedda yali akwatagana abaana bagenda ebweru mu kusooka okugenda Omani kuba nayita Nairobi n'angamba nti wona amanya kyoyagala ojja genda okuba ekyeyo ekyokubiri nenkimanya nembuulirako sista wange abo ababiri naye twabiisanga mu nkwe ne mukugenda Omani teri yabimanyako kujjako mami wange nayita at last nemugamba mami twala tanakutuuka omugenyi ensonga yasembayo yaani ye mami yagenda osembayo okujja waki okumwebaza owensonga siri mukwanjula kuba wahedi tugende maaso nga nkukuba fenini nebaza nnyo abakyala abo bambeererawo nnyo baliwo nebaza nnyo omukyala oyo wuya osista wange omulala aliwo oyo ikonenga muli bangi mwena muli bawala tuli mu kika bangi mwena bawala tuli bawala nebaza nnyo omusumba abasumba bange kuba nayimirira nabo naye saababuuliranga naye nga nabagambanga musumba njagala kunsabirabasumba bebaliwa omu babiri oli nyazaala wange musumba naye nyazaala wange maama tukutumiddeko segaba mulishire nenasifu sali oyo nyazaala wange ono ye Mariam aha nentumirako musumba wange oyo okusumba nga bangi nina abasumba sitegeze mikisa tuvawo na mingi kati omusumba oyo wenakomawo nenyumizaako omusumba oyo nangamba Mariam bampita liri eri ekinaka nkigenda ali kugamba kuba tolimanyi nangamba kikyosazeewo nemugamba pasita ngenda kuddayo nenyumizaako omusumba oyo noyo nembagamba nze ngenda kuddayo ku kyeyo abo abasumba aha abalala nenebaza nnyo abookukyalo community nga wano webazze webat mbeebaza nnyo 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 ne bawala bange they were so my fans bawala bo bebaliwo nazaala baliwo bawala ba mama mujje bawala bange mujje ne mutabanyi wange waali bawala ba mama bali where David twazaala tuli batomujena bawala ba mama mwije beha Brian bebo banji ono yani omweru bamita Milo Naomi Milo Naomi how are you ato omulala bamuyita Collins Milo Collins your son not biological he's my son mbatwala bana junior ono akubye chikalu oyo
baby wange, yeah. Ah, ariwa baby. Anaki. Bamuita Mirror Rebecca. Mirror Rebecca. Uh-huh. Then others. Bamuita Muangala David. How are you, Muangala David? Okay. Omulala? Kali, bonabona banabo banji nyo. So baka karozo kowa aboboleseyo ngotandika nakubatumira. Okuwa akalozo mbakadamu. Cho kuyiga. Kubobe doyogera kumpi kati ba ukubirizi ba bamagezi. Umuyarabu ajanga. Akalozo kempa bakadamu bandange kiri nti nti omuwalabu womutwalira naye wakutwalira. Okay. Kuba omuwalabu womulaga kichyoli era kutyamu. Kuba n'omuwalabu ne bwakugamba nti ndetera akajiiko nga kali yawo. Naye nga akumanyi nti ne wana akutuma akajiiko nga kali yawo n'ogaana abatagenda kakutuma. Ekyokubiri olino ekisookera ddala tulina okwesiga Mukama. Amagezi magasooka. Na w'oteesiga Mukama bebana abaana b'osanga nti abaana bangi abagudde eddalu ku byeyo. Kati Mukama mu ddiini yo yonna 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 kiba kirungi omwesiga. Yabadde ensonga mu byange. Okay. Nkolaki? Abaana ab'obuwala. Abaana b'obuwala buli lwe tugwa tulina bana abavubuka batutawanya ku social media. Nga batule za maziriro temukkiriza bakyaki. Omwana kadama ng'oli yeeyo. N'obeera nga waliwo omuvubuka Sekadama neddala ba Dubai batutawanya. Tubabuulira ekituufu nanka mbeere nga Kalima. Kalima atukala kata ate nze n'akola ati. Omwana ng'oli eyo kadama buli lw'oliva ku kigenderero ekyakutwala n'ogenda ku kigenderero kya Sekadama e Dubai. Ate waba munayuganda. Basekadama bebali e Dubai. Ati ngamba waba ene Uganda nga tali Dubai. Bona bona kyekimu. Okay. N'obeera ng'ovudde ku kigenderero ekyakutwala. N'odda ku Sekadama n'akulimbalimba ekyeyo kikulemye. Beba abaana b'olaba nga bavudde mu kiyumba Sekadama amulimbye n'agamba branching from Jordan ojje Dubai ngenda kufunira omulimu. Kati n'ogenda okomenkereza ng'akugambye nti tukolera obukadde bubiri naye ng'obwo obukadde obubiri ng'ogenda kwebaka bambi n'abantu prostitutes okwetunda. Ne ntumirako y'abafanzi bange. Oyana eba faniwo. Ya nina ba fanzi bange ababadde ba ku social media zibange abampita ambassador mbadde ambassador. TikTok. Mbadde ku TikTok. Mbadde ku WhatsApp. Mbadde ku Twitter. Nikutu mingi nyo. Mbatumidde nyo. Ku Meta tobadde ko. Ya ngwenjagala okusima nyo. Waliwo mukyala ali aye. Abaddewo kusaidia ngoyo. Katika kati omuntu ali yalindigidde awulidde ku myaka ebiri n'emyaka esatu wamu gy'emyaka etaano gwenga tuwunzika ekyeyo kyonyumirizaamu kibyoga nti bino byafunye mu kyeyo njagala ebintu bitaano ekisooka nzimbira taata wange eriwo ennyumba teri wano eriduti eduti eduti nayo kiri eno gye batuzaala noono Kuruno goto zimbira mama. Oyo ba wafo oyo. Alibo ba wafo. Oyo wade musumba na ye ba wafo ya tuje idubi. Katika goto zimbira mama. Antu tuja. Na zimba. Ndi muku zimba idudi. Kati negata ne sister wange. Yali Saudi. Nze gwe natwala. Na ye na andekayo. Netu sonda sente. Netu gulia mama wafo ebu wenkula. Mpulirayo. Kati netubeera nga tugula materials. Twesonda tugula materials. Anytime tusobola okuzitula ekizimbe. Ekyokusatu. Nsomeseza abaana. Abaana? Abaana. Owokutaano. Owokutaano? Ye amala. Sister wange wuuli ayinza okugamba. Tukwataganira wamu. Waliwo mulamu wange yamusomesa. Naye nga ine case bankubidde ebyetaago ebimu bye nsobola. Sister wange ankubira. N'angamba. N'omwana mwenyini angamba. And education is the key. Ate Busoga y'emu ku region ekisinze okusomesa abaana. Mutugambye tetwasoma mu mmotoka. Tubyogeredde eri. Anti wano tugambye tetwasoma. Amazima zokka batankayiridde n'engaka ngoogere. Okay. Ekyokuna nina puloti gye ndi mu kugula
Sharif beta yowa yemuri luka eruka ngana le mujigula inzali mujigula ewezo obutano ah bya chala just to take out sent kibanjo tandiko lima ah yes aha ndiye biwode yo ne chirala nanyiriza ko nyumba yange eno akubadde njirese na yenda najinyiriza ko wena tuka ko full stop eno esoke eno Karika boys kota kena yongera ko ne munda ne nongo samu kati ye nyumba yene soke eno okay kale andoza kati ogenda sibula abantu bonna abatulaba bawo basibule ngo bagamba otya abalabi baffe aba Ugandan lifestyle ne bazanyo mukulu Murushidi ne Nasif Sali tweyanziza nyo omulimo gwe mutukolamu okubeera nga mutu atabagamba bati gumutukolera gumutukolera si muganda ni muli ya lumonde okutujanga ku kisaawe sometimes batubba naye fe tubebaza nnyo bwe tuba tubakubidde amasimu ne mulabika nga mugakwata okulabika nga musobola otutuusa bwe tuba tubagambye ne ntumirako bannakadaama bange ne bassekadaama bonna ababadde bafanzi bange bamikwano gyange bonna bonna mbatumidde nnyo nti mbaagala nnyo ngaabaagala gwani abaagala nze babadde bampita ambasada Mariam kati kakati njagala tuyimemu akayimba kamu nga tusibula abantu bano batwegatteko siwe kimu yimuka nesigayimba kansi tuyimbe kakatonda kati muyimbe tendo lisituke tendo lisituke twebaze katonda wano twebaze katonda Church yange yembadde mu online church. Okay. Babadde bagiyita war room prayer altars. Embebaza nnyo okunkuma ne Pastor Andrew. Omulaba muyita Brother Freddy. Okay. Frederick. Embebaza nnyo church yembaddemu nga nsabira ku online. Ne nebaza nnyo ekirala. Ono mujja wange. Aliwa mujja. Atati. Mujja wange yanzirako. Oli aki namba mmeka? Ndi aki namba emu, aki namba bbiri. Aliwa. Soko je. What about Dory about do? Now we are sisters. Oh,
kino mbada si kisisi kanaba. Mbada manye, oh na ina kula bina kapa, na kumi ya. Ah, ya sasa ndani wote na kumpaka. Hey, zisira difuna, soko chete. Hey, juu ya juu. Hey, ona wala yupoi dako bunge. Kati ono, umami wa moyani. Simani jali. Yani ni nani manye? Bamita Richard Wilson sound. Umuuli zako? I'm going to go to the house.